Mwava yoku zibule guanga chechuche mwaga lukutukula chi. Niyemoto mbakakasa mugenda kulabi la kufredi. Bano bembadde mujanga mujanga muku ataba ntunga muba tuwale vye chisibusiru. Fredi Rumbuye even nifu nebuwa badenti ali citizen wa Uganda. Temugenda kumufurumi atake. Temugenda kumufurumi atake. Temugenda kumufurumi atake. Ranja galo kuba wa mauli da machamu. Mwemwe na mwena muba daba sajaba na. Muba daba sajaba. Mwemwe zene mukidnapinga Fredi. Mwena polisi yetake. Polisi Fredi mwaba dasula. Ebarabye bulungi. Echa identifying a CCTV camera. Mwena yona yona je mwemwe tute yona yona yona. Mwemwe zokera kumachanga Fredi. Mwemwe it is the final channel being the no. Ngolunako urwariru ama yuge tuso sena go. Ga omukuru penge penge. Nelu Mbuye. Chiga ambibwa awakuru bana babiri. Baku atidua. Babade wa gambo za chitofu Lu Mbuye. Bamu kute penge penge bamu kute. Penge penge wale wakatambika no kenfu nye. Nga na yari inga alimu muzanyo. Nga ovaya tegede. Ntiru Mbuye yaku atidua. Nga gamba, government erudewo kunkwa tanzika nweta ale kupolisi ba nkwate. Kavidi yawe kalaga, tetumanyiwe vya gwerede. Na yenga telu Mbuye, bagamba, yabuziduao. Vaneyo waliyo drone, waliyo checha mbuzi zao. Na yenga yeru Mbuye, amawe getufuna, mkuba mkojo mugezi. Gagamba, yabuziduao. Chitufu, eneringa breaking news. Sinza kunyonyola kitufu kyabyo byonna nenga nze kyemmanyi waliwo president ya gamba wherever you are it is a matter of time before we get to you government webe kwetaga erino omukono omuwanvu esobola okufuna sigamba nti government ye yakutte Lu Mbuye naye owuliranga bateekawo ne bagamba ababika president tujja kubafuna yonna gye muli. Hatama ule negajia nga gakula ganti Lu Mbuye yabu zidua o. Utandiko kutebeleza tabanga. Interpol ye ya mkute. Kupanga chiso bokera dala government yo kuja monsiyo na jolimu. Walumi mbelao ni mugamba bichi. Government ye ba government. Government jitunuli renga katonda wokunsi. Kola decisioni. Sala obowe mulamu. Obowe mugaga. Obowe muavu. Obowe mkomera. Government yali n'obusobozi obukola decision yeyo. Ebyokugamba nti ekikoze mu butuufu oba mu bukyamu ebyo byantya naye yebe koze decision. So obanye okulaba nga oba otambula obeera mwegendereza mu ngeri emu oba endala. Katusabe Lu Mbuye alabike kubanga waliwo n'abagambye etteeka bakabadi nga bya trending nga balaba ddala. Oba abadde agoddemu oluvannyuma lw'okubika kabaka ate kabaka nga sisinkana pulezidenti kabaka agenda ku mikolo babise pulezidenti mbu ate pulezidenti agenze eruwera abantu bamuyimiriza kati waliwo abagamba ndi yandiba divasioni ey'okuzza trending simanyi security yandireese obukakafu obulaga nti omukulu ono yabika kubanga ebintu byatukola byonna ku online bisigalayo era ogulirawo musango ku muntu osobola downloadinga n'okitereka. Sinalaba katambi nga Lu Mbuye abika president nga noonyeza kambuzi akakabaka byali bingi nenze nagamba amawulire gabanga omukka wabawo omukka watera okubaawo omuliro wansi awo asobola obutaka kuwa mu butuufu naye yagamba nti kabaka kabaka yavaayo nga alina obuzibu. Nga alinamu obukosefu. Mubulamu obwe obwa bulijjo. Amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256. Bakafuluma okuba ebifaananyi wamu ne Garden Grove College. Essomero eryo lirowoozeeko nnyo gwawa S1 ne S5 ng'ebyensoma bizzeemu. Liri buddaawo. I'm out for now. Tujja kuba tukwongera updates. Gye bujjawo maaso. It is the final channel being the no. I'm out. Banange njagalo bagamba abantu abaze waliwo munanga waliwo gwenda byakoze comment wano government ya target esobola kujja ne kwata Fredi baba abazo kwata Fredi bamukuteyirigale
Government ya take te kute Fredi. Echo chonja gala kuchiba gamba. Government ya take siye kute Fredi. Ababazo kidnappinga Fredi. Bachikoze irigare. Chovola ba ono gwenjo gedena ya ngambie. Bachikoze irigare. Era chovola ba nga kamera zo naziba kute bulungi. Era polisi kati echi erimu kupaswe. Kumanga bagenze nebalopo musango ogu. Nchi muganda wabibamu kidnappinze. Aba polisi ne bagamba nti bagenda kukola ki kulaba CCTV camera kubanga Fred wabadde asula wabadde wo CCTV camera wamukitegeera so njagala okukibagamba nti temujja kutukakanya ne bwe munaakola mutya ne bwe wanasigala y'abantu babiri temujja kutukakanya fetwa stalafia nga mukama waffe bwatugamba tugwemu akatengo fa akatengo twakagwamu wamukitege ate njagala okubagamba mwenna mwenna abali mugundi eno abajjo mu minimizing abantu bemwogera nabo abantu betuwogera nabo anyway byetujja kubyogera kati nsaba mwenna mwenna baganda banga abali ettake mwenna mwenna abali wana abagala enchuka chuka mwenna abali ettake nebo bwokyo kukuvayo please mwegatte wamu mulumbe police namugwe mwenna Uganda laba video yange tweetingira Turkish embassy oji informing nti the Ugandan government has kidnapped Rumbuye Fred. Obokitegeera the Ugandan government has kidnapped Rumbuye Fred. Ochitege. Banange njagala unjagala bobo twala nti this is fake news. Please get out of this page. Bobo twala nti no fake news. Get out of this page. So chechu chenjaga doku bategeza. Bana Uganda baluwana nyo kuraba. Nga bafuna ba lawyers. Okubeera nga Fred Rumbuye abeera Fred. Neche mba kakasa mwe aba initiating the kidnapping eno. Temugenda kusobola kufurumya Fred. Kubanga ekisooka Fred mumukutte mu bumenyi bw'amateeka. Fred ne bwaba si mu Turkish tosobola kumujja mu Turkey like that. Mwala bono kaishogi bwebajja ne bamukimamutira ku embassy ya Saudi Arabia. Saudi Arabia yahina okusasula. Takesi yensi jojja noza nyiramu. Era bwe mubanga muyina abantu bamwe bwe mwatumye abo mwayo muyinza n'okuleetera take ne withdrawing ambassador wa e Uganda. Omusajja kubanga tugenda ku petitioning it's going to be kati wano we mugenda okutegeerera. Tugenda ku petitioning United Nations High Commission for Refugees. Tugenda ku petitioning United Nations Human Rights. Tugenda ku petitioning buli kimu. Omukitegeera. So take okule okuyuma reputation yayo temusobola Fred Rumbuye temusobola kumujja mutake. Nze nsose nenda bebintu bino ng'abantu babigira nene nsalawo nenkubira abantu abali ettake ne bakikonfaminga nti yes Fred Rumbuye bamukidnappinze tebamukutte butukwasi bakidnappinze mukidnapping nenjagala okubamaliriza nga mbagamba nti Fred Rumbuye temujja kumufulumya ttake. Tugenda kulwana wakiri emikira gikutukutukeko fenna. Wherever muna Uganda wonna woli. Njagala the only thing you can do is to tweet the Turkish embassy. Waluwo freedom fighter activist akidnappingiddwa. That's the only thing you can do. Wamukitegeera. That's the only thing you can do. So please do what you are supposed to do. Gwali e Saudi Arabia, gwali e Oman, ali e Mwafrika, tweet creating the Turkish embassy, muji bombarding with tweets. Muchimanyo mulimu gwe tubadde tukola ku Twitter. Nze wano ngenda kera ku Turkish embassy wano ngendo kera. Fred Rumbuye ino kubera nga ali Fred. Fred Rumbuye ino atebwa amalo okubwerwa Fred. Tugenda kumujja tumulete mu nsezi ekiki. Tosobola kumala gafutukano kidnapping omuntu ebyekigwago gwagwa byekiti.
Mwamu chitegele. Bana Uganda bali etake muino kurumba. Muino kurumba mapolisi gonane muga tegeza. Mkuwanu Uganda akidinapingidwa. Cases wezinabe langa buli wamu wafuna cases. Bagenda kureactinga. Chino njagala tuchitwale massive. Chintu chino chibawechi. Chibawechi okulabirako. Mwamu chitegele. Mutandiko kutwitingira Turkish Embassy buli woli wona nga muinsatinga ke kifananyi kya Fred nga muinsatinga ke kifananyi kya Fred hashtag free Fred Rumbuye has been kidnapped obochitegere Fred Rumbuye has been kidnapped so kega mauri legemba denjaga lokubategeza musule bulungi.